Mukama waffe yebazibwe mikwano gyange abala programu eno mbebaza olw'omukwano n'okwagala kumulina era obubaka buno abankubira amasimu nga mulaba tuluddemu okutandika mbebaza olw'okufaayo okwo Mukama abawa omukisa. Tugenda kuba tutandika programu yaffe nga bulijjo obutayagala kufiirwa kadde konna era kubanga nfukamira okuwaayo okusaba tulyoke tutandike okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Katonda waffe tukwebaza kubanga okkiriza ffe okubeera abalamu okutusesaya kaakano. Tukwebaza olw'okusobozesa okujja okuweereza mu maaso go n'okuyiga ku lunaku olw'otukuvu Ssabbiiti. Tusaba Omwoyo ow'amazima atulungamye nga tugenda okuyiga, tusabe nga tukwegayirira ku Yesu Kristo omulokozi waffe. Amin. Mikwano gyange abala programu eno batumiddeko mwenna abali abooluganda b'ensinziza n'ab'esseguku batumiddeko Mukama abawe omukisa. Ate awamu n'abooluganda ab'ekyetume mwenna mmwe batumiddeko. Ab'ekatikamu nammwe sabedde kubatumira Mukama abawe omukisa. Mwebale kubeerako nga mulaba. N'abooluganda abalala bonna bambi Mukama abawe omukisa. Brother Solomon n'abalala bonna Katonda w'ekisa nsaba abeere wamu nammwe era bakuume. Ssabbiiti eno ebeere ya mukisa gye tuli ate tukole ebyo Mukama by'asiima. Beebaza abakedde okusinza nga Mukama bw'ayagala, abaawukanye n'obujeemu bonna bonna abasinza nga bw'ayagala Katonda Mukama bawe omukisa. Tugenda kuba tutandika programu yaffe bwe tuti ku lutimbe. Tulaba kawumpuli omusanvu ebibonyoobonyo omusanvu mulaba ku lutimbe emabega. Byekyokuyiga kijjeza tuyigako oba kituyigizeeko ennaku zino zonna era nga kitwatandika tuli ku kitundu kyakusatu olwaleero. Mukama yamanyi we tunaakoma naye nga tugenda kuba tutandika olwaleero ekitundu kyaffe ekyokusatu olw'ekisa kya Katonda. Katugende mu maaso tutandike bwe tuti ku lutimbe nga teekateeka bweri. Katugende ku lutimbe tutandike. Tugenda kuba tutandika obudde obutonotono. Mpozi tuze tulaba obunnabbi obwo kuva ku ekibumbe ekirere kya Danyeri kye tuze tulaba bukyanga tutandika ebbanga lyonna. Tuze tulaba ekibumbe ekyo tufundikidde ejjinja likubye ekibumbe nga kifuuse ebisusunku ebisasiro kifuumuuse ne biggwawo. Naye njala tukisooka tujyewo contact ezo tusooke tumala okusoma ebigambo ebyo katono nnyo bikulu nnyo. Omulundi gwe twabijjayo bulungi naye leero tugenda kuba nga tubijjayo katono nnyo tusobole okuba nga tutegeerawo twakoma. Katujjeyo contact ezo. Mpozi bwe twakoma omulundi guli eri nga tulaba obwa paapa aba Jesuits abaali ba infiltrating we baali nga tujjukira obwa paapa bwagoloka mu kanisa y'abatume ne bugisuula nga Pawulo amaze okulaba ekyama ky'obujeemu ekitandise okugolokawo ekiri kikola. So oluvannyuma lw'okulwanyisa amazima go mpozi nja bajjukiza ku programu zino tuzirikodinga abagala flash tujja kuba tukwatagana after nga tumaze okusinza okwolwaleero n'ennaku zinaddako ne ku Tuesday tusobole okubanga tufuna ebyokuyiga bineeno ku flash tusobole okuba nga tubiyiga bye tuba tumiisinze n'abasobola bishalingako n'abalala. Mpozi sijja kulema kutumirako muganda wange Samu Kakande bambi ngolabye yafuna accident muganda waffe oyo mumusabire naye ku Tuesday eryo taweereza naye ajja kuba bulungi Katonda asobole okumujjanjaba. Tugende maaso. Mpozi badde mbajjukizako aba Jesuits oba abasirikale ba paapa abasinga okuba nga bali nja kugamba ababulabe ennyo mu bali cruel nnyo nga tulaba era ebigambo ebyo bitulaga they are more cruel than you can expect. Mpozi abasajja baneeno kiki baakola bwe batusomye kigamba nti they vowed balayira to perpetual poverty and humility okulaba nga baavuwaza n'okulumya. It was their studied aim to secure wealth and power. Nti yali enteekateeka yaabwe oba ekigendo kyabwe kye baalayira okufuna obugagga n'amaanyi okuoverthrowinga obuprotestant okuggyako obuprotestant n'okuli establishinga the papal supremacy okuzzawo amaanyi g'obwapapa okurevivinga. The Jesuits rapidly spread through themselves over Europe. Basasana Europe yonna and wherever they went era buli we bagenda they followed a revival of popery. Nti they followed nti
wagoberera okugoloka kwa papa. In fact wa papa busimbye amirandira tulaba ne mu nsi z'obuwalabu zonna kati babuvunamira era babobeyinga tulaba abawalabu sisobola biraga mu kisiya kino lwakadde naye nga bagenda e Roma ne basinkanya gundi tujjukira wano Muzate yafa Sheikh Muzate yagamba nti n'agamba nti twakuwa obudde bw'entalo tukyalina bwetaavu bwa ntale ensinkoowu. So tulaba ebintu ebigenda mu maaso abantu bagamba bakoowu baagala kwegatta era unity eno ezze erabika mu mirundi mu ngeri ez'enjawulo. Katweyongereyo n'ebigambo ebiddako mpozi olw'obuprotestant okubanga bumaze okubeera nga bulwanyisibwa tulaba nga waddawo tulaba nga enkola z'obwapapa zisaasanya amawanga gonna. Kati tujjukira omundi we twakoma oguwedde nga Joe Biden tulaba yafuuka Catholic yafuuka omukatuliki owokubiri okufuga America. Era tulaba nga Trump yagibwako nga yakafuga ekisanja kimu ekibere kitaliiwo nga papa oli yaliko we yagibwako we yawummula nga tanakufa. Tulaba ndoza event yo Jesuit papa n'akwata entebe n'akwata Namulondo eyali afugira baka mu mabega kati n'avaayo open Jesuit papa yasooka okufuga. So the second Catholic oli yasooka aba disappointing JF Kennedy Reagan yaba Kennedy yaba disappointing noyeta omwana owokubiri ono Joe Biden n'ayibanga yajja mu kifo kineeno. So tulabanga omukolo gwe kwaliko okusabira rosaries abasabi ba rosaries abasabi sala za rosaries abakatoliki sibe bokka. Tulabanga n'abalala bangi nnyo besinza kugalawo. Tujjukira Lady Gaga bagamba yagenda okuyimba national anthem. Jennifer Lopez yakulizibwanga mu katuliki. In fact bagamba n'okugamba nti bagenda kubulawo signs z'abo katuliki era nga bamutumidde Joe Biden yeyo emabega eri tulaba obelisk tuze tugiraba entakera. Obelisk is a symbol, a pagan symbol from Babylon. Era tulaba mu St. Peter's Basilica weri wakati ate teri muntu uteri president wa America alayira nga tunudde obelisk eyo bakati balayira batunudde obelisk kubanga bonna bonna kati batwala busamize buno maaso. America already bagifiltrating dda purpose eya overtaking. Katuyongereyo mpozi awadde akawaldawo najje tuyigawo tugenda kuyitawo olukwayo speed tulabanga tumaze okulaba Kennedy yagana yajemera enkola z'obwa papa najjibwako. Katukomekaawo bwe twatumidde Bayibuli omusajja oyo Joe Biden gye yalayirirako. Joe Biden yalayira ku Bayibuli eyaba Jesuits yalayirako nga gye bagambye yali eya kitaawe gye yakwatako ng'alayira era ebyo byaffe biri awo sigenda kubiddamu olaba akantu kayeraawo. Era Catholic Jesuit priest mwe bagitranslatinga mu mwaka gwa 5 gye yakozesa teyakozesa Bayibuli zino endala naye yakozesa Jesuit Bible. So which means byonna biri in control, total control. Mujjukira amasajja yakola kulaaleza musajja ono musajja musiyazi eyali omu kubakola ennyo okulaba nga bayamba Joe Biden okulaba nga agira nga ku kampeni ze muteekateeka zonna abadde musajja musiyazi era yajjanga ne bbaawe oba mukazi we naye nga musajja munne kuŋŋana ngera amwanjula. So nga abantu bakuba bukumizira. So tulaba ebisiyaga already biri established ate nga tulaba nti n'ebigo bingi ebyabakatuliki ebirimu ebisiyaga ne wano mu Uganda tulaba abapapa bafather bangi abazze bali abaana ebisiyaga. Tulaba amakanisa mangi ne kati agabalokole nga bali abaana ebisiyaga naye nga bintu bineno bikwekebwa zi government zikwekebwa ku poliisi naye nga babikola teri asobola bakola kubanga waliwo power ebyemabega ey'amanyi controlling ensi eno yebafuga ebintu ebyo. Tujja genda mu maaso kubanga kadde katono nnyo lwakadde ndi katono nnyo. Tulabanga awaddako yagamba Biden okubanga ahiringa ebiwumu division awonya egundi awonya enjawukana ezibalimu wakati mu America amakulu enjawukana eziri makanisa promoting peace around the globe era n'okubanga establishing the universal common good. Universal common good, this is Sunday law. Common good weno obulungi nga buli omu enokukola ebimusanyusa. It is the establishment of apostasy against God's word. Katugende maaso ebyo twabiyitamu mundi oguwedde. Tujjukira Papa Benedicto ng'alayira awaddako tugenda okulaba ekiwandiiko ekyaddako nga Yesu okulaba ng'azikiriza abakristaayo akabiina akatono small group akatakkiriza akalemeseze unity yaabwe ng'ebibiina bineeno nga Yesu okukikola ekintu ekyo nga kugamba nga ayogera ebigambo esaga kubiddamu kuba twabisoma bino mpitamu buyisi. Naye bwe tuba tukomye tugenzeeko mu maaso awo tujjukira okusaba okwaliko mu America tugende kwa paati akakaddako musajja omweno Emmanuel Cleaver
owokubiri is a United Methodist pastor, an American politician who is a member of the U.S. House Representatives. Cleaver represents Missouri's 50th congressional district, elected in 2005 Wikipedia mubyafulumira. Leka tugende maaso njagala okugira omusajja ono Methodist pastor naye ate politician mu ngeri yemu. Naye abaddako wenjagala tusoma agamba bw'ati, agamba nti Cleaver ends opening prayer for new Congress. Yali asabira Congress ng'afundikira essala yagamba Amen and a woman. Amina n'omukazi. This woman is the woman of Revelation chapter 17, the Papa say. This means that America kati a US House nga mwizo okulabaawo amawulire ago wansi tulabanga eri overtaken by the Catholics. Omusajja ono wawunzikira n'agamba nti Amen and a woman. This means the woman is this is the woman of Revelation chapter 17, the Papa say. Amina n'omukazi. The woman, the harlot, gwayogerako tulaba ennyingira y'ebintu bino mu America okulanga esuulibwa mpozi bino ebigambo lwaki mbisimye bwe nti mbalaga tuli kukyokuyiga kya kawumpuli omusanvu naye mbadde nzize mbalaga okwegatta kw'amakanisa ngeri America owapapa gye butuuse ku nkola za America ye weetuuse ku nkola z'obwapapa guze establishinga muyo okulaba nga weetuuse tulaba engeri gyeridde mu Senate ya America. Twaze tulaba nti ekigendo zikiriza abantu mukama bagenda obibonyobonyo byetuze tulaba abasinze ensolo ekifaananyi ky'ensolo ensolo n'akabono k'ensolo akabono k'ensolo ekifaananyi ky'ensolo n'akabono k'ensolo tulaba nga bikolebwa ecommon good gye mbagambyeko mu ngeri y'emu tulaba ekifaananyi ky'ensolo nga tulaba amadini g'Amerika yegakolera ensolo ekifaananyi naye nga tumanyi enzikiriza zonna zetulina no mu Uganda ne mawanga amalala gonna ziri established mu America enkulungo y'enzikiriza zonna gye ziva nezooka zijja eno so n'obukafiri n'obujeemu gye busimbye amakanda ne busaasaana era doctrines ez'obulimba zonna zisibuka mu America n'ate n'amazima mwana wattu mukama yali ablesses ensi eyo nga yeevaamu message eno ey'amazima gyevaga n'omusana guno gutubuulira era guli established mu mawanga nga America baganda ffe nabo gye bali bakola omulimu guno gwe gumu nga gutukola. So bwe tulaba abasajja baneeno ekigendera kyabwe ku establishinga mukazi kuddamu kufuga kugendinga his supremacy mujjukire mu Kuleso 13 Bayibuli egamba nti ogusota wegwawe agamba nti ensolo eno ey'okubiri America yabaana neyogera ng'ogusota naye koza amanyi ag'ensolo y'olubereberye naye tuba tutunulidde ensolo eno yali emitwe 7 obwapapa bonna ayogera ku bapapa bonna naye funa ekirundo ekyokufa ku mutwe gwayo. This is papacy nga buggyibwawo Napoleon ema ne buddawo mu 1929 ne buddamu ne bwera established obwateekebwawo ne baddamu ne bakomona tebaddanga mufuna fully supremacy nga gye balina okusooka webatimbula abantu mu dark ages olwa sabbiti n'ennaku n'emikolo gyabwe gyonna gya Christmas Ash Wednesday n'okusinza abatukuvu be basinza tebalwadde tebanakiddamu of supremacy eri gye baafuna. So kati tulabanga mango nagonna bagakozesa gaddamu okuvunnama. Tulaba obwapapa ebinyinyi ebwali mu kukuba Gaddafi obwapapa eggwanga lina bwe litunulamu nga bukozesa America ne bukufukamiza era America terina mulimu gwekola ng'ekuba amawanga nga si bwapapa ye bugikozesa batuukiza mulimu gwoli eno epoliisi yaabwe tebala nti baemphasizinga yabagamba nti papa tulaba nga agamba gundi omusajja oyo Joe Biden nti afuba okola nga ateekawo common good agipromotinga amawanga gonna awonye enjawukana to heal the divisions. Papa yagamba nti ono alikonda agamba nti tetusobola kuleka when the wound is still open, we must heal that wound of Revelation chapter 13. So omusajja ono agamba Amen and the woman kyayogera akitegeeza. Katuyongera tugende maaso sijja kulwawo akatambyako sijja kapuleyinga olwakadde naye bwe tugenda maaso agamba bw'ati kitabo ekiyitibwa Testimonies to Special Testimony Series B number 7 page 56 to 57 905 mu mwaka bwe gwawandiikibwa ekitabo kino agamba nti one thing it is certain ekintu kimu kikakafu is soon to be realized kyetugenda okuba nga tuzuula tutegeera the great apostasy obujeemu obw'ekika ekyawaggulu ennyo which is developing and increasing and waxing stronger obukula ne bweyongera ate nga bunywera busimba amakanda bw'amaanyi and will continue to do so bugendagenda maaso n'okukola ekyo until the Lord shall descend from heaven kusaba Mukama agenda okuva mu ggulu with a shout n'eddoboozi eddene Bayibuli nga bwegamba ejja nekonderya malayika okuva mu ggulu konderya malayika omukulu n'ekitiibwa kya Katonda mwagenda okukkira agamba nti
we are to hold first the first principles of our denominated faith. Tulina okunyweza empisa oba n'empagi ezasooka ez'eddiini yaffe ez'okukkiriza kwaffe. Ono tubadde ne challenge mu kuyiga. Madam balowooza nti olw'okuba nga totwalibwa General Conference of SDA nga tuli wansi waayo, then you are an offshoot, you are off the platform, ovudde ku mulamu abaganda bange aba program eno. General Conference of SDA eri mu perfect apostasy, is in perfect Babylon. Babylon yewedde emirimu. So all churches, or whether it is a local church or international church or church ey'amaanyi oba nga neeriwa under General Conference, my dear friend, we are in Babylon. You need to come out of that church. Kubanga ekanisa yena ebanga etwalibwa obujeemu, that is not God's church. Okujjako nga musituse nga ekanisa ne mopozi enkola za General Conference enfuze evuddeko, then you will be God's church. The issue is not all about to leave your buildings. That's not the issue. The issue is to leave the apostasy, to stand apart, to stay on the platform of truth. So sikuva ku musingi ogw'amazima Mukama gwe yasimba. So abantu abasinga bali confused babalimba nyima mbusimenti wava ku mulamwa, naye abagamba nti bava ku mulamwa, these are the very men who left the platform. Katudde ku lutimbe tulabe ebigambo bino Mukama ng'alabula kye kigenda obeerawo mu kiseera ekyokulaba ennaku. Katudde ku lutimbe awo nga maze okuva Mukama agenda kusasula n'omuliro, naye awaddako agamba bw'ati, katugeyongereyo. Awaddako wano agambye Mukama agenda kuwoza na muliro n'ekitala kye, naye wano awaddako agambye awo wetugenda mu Daniel 8:25 awaddako awagamba bw'ati, and through his policy also he shall cause craft to prosper. Mu nkola ze agenda kwaza enkweze, in his hand mukono gwe, and he shall magnify himself in his heart. Kyagenda kwegulumiza nnyo mutima gwe gwa papa bwegulumiza njabira yako maaso. How bwegulumiza butya? And by peace olw'emirembe shall destroy many. Bagenda zikiriza bangi. He shall also stand up against the prince of princes. Agenda kuyimiranga alwanyisa Kristo, but he shall be broken without hand. Ne bagenda kumenya bawata emikono. Lwaki wa papa tugamba nti alwanyisiza nnyo Kristo? Bagulumiza Mariyamu okusinga Yesu. Yesu yagamba nze kubona mazima n'obulamu. Tera gye kitaba kujjako nga ayise mu nze. Naye bagamba nti bo bayita Mariyamu. Mariyamu yabatuukira eri Yesu. Mary, we know very well that this is Semiramis, the pagan, the god, the mother of Tammuz, the sun god. These are the pagan deities, not the heavenly deity. Bano bakafiri abawedemi beba bateeka ko ne bambaza embalo y'Okristo baganda bange. We preach this message not because we hate you, but we preach it so that we may wake up before it is too late. Tetwogera bigambo bino tulina obukyayi gye muli, no. Mikwano gye tubanja ali mu bibiina ebyo. Never just kuzikirira. We need to speak the truth before it is too late. By peace they shall destroy many. Kwita immunization baza batirimbula abaana. Bakoze coronavirus era batirimbudde abantu. Bakoze gundi chuwa ejjanjaba simanyi okugema. Era mulimu obutwa baza batirimbula abantu. Nenga kyebagala okushapinga world peace. Emirembe ejijjudde okujemera Katonda. Baganda nga program eno tubagamba bigambo bino naye tetuna kye twenoonyeza mu nsi muno. That's why tuwulira amazima gonna nga bwe gali, oba tukyayibwa oba tuttibwa naye nga twogedde amazima nga bwe gali. So ife tusoose okuwulira message eno. That's why tugiwulira with the confidence. This is the present truth message. Yadde bannaffe bano aba General Conference bagivaako ne bagatta emigano emikono n'obwa papa. That's not the issue. We shall continue to preach this message because it is the power of God. Katugende maaso baganda nga program eno tweyongerebwe. Tugende maaso agamba ebigambo bino. Musabe kitibwa mu Zabuli eyokulonyera olwokusooka pakula okuna tulabanga Bayibuli egamba nti naye kampitewo awo nijasoma mu maaso eyo lwaki abamawanga batabuse boogedde bi ku Mukama ne ku Masiya we Katonda kitaffe n'omwana we bamwogeddeko bi. Katuyongereyo olwakadde ngenda soma mu iWritings page 282 akatundu akasooka agamba bw'ati. Katugende awo awaddako agamba bw'ati, many of the wicked were greatly enraged. Mukisa kino ekyokulaba ennaku nga ebyonyonyo nga bifukibwa ababi bangi bagenda kujjula obusungu n'eddalu. As they first suffered the effects of the plagues, banaabanga bafuna kawumpuli nga bagwako ebyonyonyo musanvu betuze tuyigako era bitugenda okwogerako. Tugenda kwogera kibonyonyo ekyokuna mujja kiraba. Agamba it was a scene of fearful agony. Nti embere yaliwo yali nga yantiisa nga ya bulumi gye bayitamu abasajja bano abo abantu bano ababi.
parents were bitterly reproaching their children. Ti abazadde bali banenya abaana baabwe n'obukambwe n'obukaawu n'obukyene mu mbeera ey'obukambwe. And children their parents n'abaana nga banenya bazadde baabwe mu kiseera kino tubulira enjiri abazadde abamu balemesa abaana okukkiriza message ne mu kiseera kiri bagenda kwa buli omu anenya munne wannemesa. Brothers their sisters and sisters their brothers. Loud wailing cries were heard in every direction. Tiokukaaba n'okubuyana kwawulira mu buli kanyomero buli nsonda nga buli bantu babuyana bakaaba. It was you nga bagamba yali gwe who kept me from receiving the truth. Gwe nemesa okuwulira amazima. Which would have saved me from this awful hour. Ogande badde gantaasa mu ssaawa eno ey'entiisa eri enkambwe. Naye nga kiri tuleeti baganda bange. Bwe tuyongera agenda maaso n'agabega bino mubiwulirize. Awadde akagenda maaso n'agamba nga bamaze okuba nga bagamba babanenya. Agenda maaso n'agamba the people turned upon their ministers. Abantu ne baddira ababulizi baabwe ne babakyukira kali bababuulira mirembe tewali kabi tuli mu kisa amateeka gaavaawo kola byonna byoyagala Yesu yakufiira byonna byaggwa ku musalaba ku byaggwera tebiggwanga mukwano ganga wuliriza agamba nti ministers with their ministers with bitter hate n'obukyayi obugende wala ennyo nga balina n'obukyayi ku mitima gyabwe. Reproached them saying baba nenyanga bagamba you have not warned us temwatulabula. You told us that all the world was to be converted in Yesu nena yali yakukyusibwa and cried nemulangirira peace Bible yali agamba nti by peace shall destroy many. The baba gamba peace to quiet every ear that was aroused. Okukakanya buli muntu yali agala okusokuliza abantu banje badde bagoloya program eno naye abasumba bagenza bayitamu bakadde b'amakanisa temubalaba bava ku mulamu ati bava ku kanisa. They do not know what the church is. Temanyi constituting kanisa ya Katonda. Baba lima nti kanisa ya Katonda bye bizimbe buildings gemanya ye center powers zebasimba eziruddewo naye nga ziri ku bulimba zivudde ku mulamwa. Mujjukire ekereziya yange egoloka mu kanisa y'abatume. Ekereziya yali egolokoka kye kyabaawo basitukira mu kanisa yali ey'amazima ne bagikuba ekigo ne basigala bagamba nti ffe twasookawo era batera okwegamba nti yene kanisa eyasookawo naye yasookawo mu bujeemu so si mazima ekanisa y'abatume eyasookawo era yene kanisa mwe tuli. Naye buli bw'olaba ekibiina nga kyadde kibuli amazima bwe kiva ku mulamwa kisigala kikiriminga nti we are the real people. We are the one who first in this gwenza okuba oluusa amanya nti gana amanya ffe twagasookako ganza okuba ebifo nti wano ffe twasookawo naye ng'ate bye balimu bayingira buyingizi n'enkwe ne basuula. Mujja kudde musome testimony ey'okutaano page 577 testimony esooka testimony volume 1 page 577 nga omwoyo nga mukyala wa alaba mukama amuwa vision amuwa dream how Catholic Church is going to take over SDA of General Conference. I'm warning you to see the truth in that statement. Abagament, this church cannot become Babylon. God controversy page 606. In amazement, people will hear the testimony that Babylon is the church. In amazement, it is unbelievable. But in amazement, you will hear this testimony that Babylon is the church, falling because of her errors and the rejection of truth sent to her from heaven. Bagenda kusamalira bewunya bigambo bino. Yes. Banji bali mudiro ya mulira musamalira mwewunya. How kisoboka kitya? But this is open truth, naked truth, bare truth. Gemulina okutegeera mugakkiriza mugagoberere. Abagala Katonda. Naye tulabano okukaaba kw'abantu nga balajana mwatugamba nga mirembe. Naye tutuuseeko. Katudde ku lutimbe tulabe ebigambo bino. Bwe tweyongerayo agenda maaso n'agamba you have not told us katugende maaso today wali emabega wetubadde tumalirize agamba you have not told us of this hour temwatubulira ku ssaawa eno olaba eno embi gye bali batusenge bonyonyo bifukibwa and those who warned us abaatulabula of it nga batulabula ku ssaawa eno you declared to be fanatics mwabalangira okubanga basukiriza and evil men era basajja ababi who would reunion us bagenda kutuleetera obuzibu
But I saw that the ministers did not escape the wrath of God. Tineva minister babasumba bamakanisa abo, banadini, ba pastors, ba father, ba reverends, bano bani ba pastor mateba ani bonona ababayigula abababuzabuza. Ba church leaders nebazo okuva ku musingi, Bible omwe buna byagamba, their suffering was tenfold greater than that of their people. Tibagenda kubona abona emirundi 10 okusinga abo abantu babalimba limba. Yet not tibagenda kuona, but their suffering will be more greater than that which their people will receive. I'm telling you, this is prophecy and must come to pass. This is a more sure word of prophecy. That's why our ministry is called a sure word of prophecy ministry. No, we preach the message as it is. That is the message. Let the message do the cutting. The truth is, God's word is a sword. It divides truth and error. So, nothing to do. This is the truth. Kubikuli wagenda maso natugamba ku malaika ono malaika eyasoka agamba nti mukubikule sura yo 8 eyo 16 olunyero 8 paka ku 9 agabwati. And the fourth angel poured out his vial. The malaika okunana afike ekibyache upon the sun ku njuba. And power was given unto him nawe bw'amaanyi to scorch men with fire. Nawe bw'amaanyi okwocha abantu n'omuliro. And men were scorched with great heat. Abantu nebokibwa n'omuliro mungi. We are on 7th plagues. Nebigenda okweteyo kabumpuye n'okugu ku bantu. Obonyo n'omusanvu. Bwe bujembwe emitima gy'abantu. Nebafuna okwokyebwa kunene nnyo okw'amaanyi. And blasphemed the name of God. Nebafuna erinnya lya Katonda, which has power over these plagues. Eryalina amaanyi okukawumpuli ono. Kuba Mukama yalina obuyinza ku kawumpuli ono gwagenda okufuka. And they repented not to give him glory. Nebetenenya okumuwa ekitiibwa. Tewali yenenya. Bayogera balaluka bulalusi. Katugende maaso. Enjuba eno lwaki yayo ky'abantu bano katuyongereyo. Enjuba nga abantu bali binembe gyabwe. Obonyonyo bigenda batuukako. Naye enjuba eno egenda kubookya lwaki egenda kwokya abantu. Ngenda kibabulira maaso awo. Bw'amala ofuka ekibya enjuba n'efuuka omuliro tandika okubookya. Ne batandika okukaaba katugende maaso. Enjuba yabookya katukomekawo katono nnyo. Lwaki abantu enjuba yabookya? Kiro kyembagadde bagamba entakera. Malayika tumaze okulaba ekibonyeebonye ekyokusatu abasize ensolo n'ekifaananyi ky'ensolo. Sunday is the mark of the beast. Akabono k'ensolo, sorry. Those who take a Sunday services and ignore the Sabbath of the living God, you are in trouble, my dear friends. Ekigenda okubookesa enjuba eno nti Mukama agenda gibawe bookye kubanga basinze enjuba. That's why they are going to be given their God to burn them. Katonda wagenda kubeeyokyera gwe badde basinza. Bategerendi Katonda gwe badde basinza Setaani si enjuba. Kwa Katonda eyandibadde gwe badde basinza ne badde abaagala n'abasembeza naye badde basinza Katonda, basinza ekitonda mu kifo ky'okusinza Katonda ekitonda. So tulaba Sunday services n'ebirala byonna bye bagenda kusimatuka bigambo bino. Ebigambo bino mbyogera n'eddoboozi ekkangufu era with confidence. Bage mazima. Sunday was instituted by papacy in 321 AD. Teyaliwo before abatume tebakuma ku Sunday as the Sabbath. Yadde muyinza opayiringa ebyandiikibwa bye mumaze okutwistinga. You cannot deny the fact that papacy instituted Sunday in 321 AD. Tera okulaba abantu bangi abagala okusobola okubulya message eno eya Daniel n'obonnabbi wa Daniel. Naye those are that is a counterfeit message. Bagezaako okulaba nga batwistinga bakwata ebisibo byabwe bikuŋŋaanye babigambe naffe tubulya message eno okubuzaabuza abantu okulaba nga babajja ku mulamwa. But truth must do the cutting. So Sunday worship services mulindirire Katonda njuba ajja kubaweebwa. And you receive, you reap what you have sown. What you sow. Mujja kungula bye mwasiga. So bwe tugenda maaso mulaba ekigenda okuleetera abantu enjuba okubookya kubanga basinziza enjuba ne bagana okusinza Katonda. Mulaba ndowooza ba paapa
ebifaananyi ebiraba ndowooza ebakozesa sun god katonda njuba. They are worshiping the sun. Naye bayinza obutakwata ebifaananyi ebyo kubisinza nga bayinza okubiraba nabbi wanika ne bagamba nti zisinza njuba. Katugende maaso mulaba ebintu ebiddako awo. Katweyongereyo enjuba eyo mugiraba n'emisalaba giigyo egy'obukafiri pagan crosses. Katugende maaso ekifaananyi kiddako abamu bazimbye amakanisa muyinza okulaba mu maaso awo waliwo katonda njuba mulaba ndowooza sun god mubiraba ndowooza design z'amakanisa bataddeko ebifaananyi bya katonda njuba. They are worshiping that sun and God is going to give them their god so that that God punish those people who are worshiping him. Katonda njuba gwe basinza. Oyinza otabya kusinza Sunday openly nga goyinza ogantu ni Sabbath keeper, yes. Naye yo nga ezobaga nti general conference yavadda ku mulamwa ba respecting katonda njuba ne mu kanisa mwenyini nyini. Era tuta ku Ministry Magazine yawandikwa Jezebako mu 2015 article yawandikwa Maka Finley omusajja ono preacher mu SDA. These men are preaching a message eri counterfeit. Three angels message. Though ayinza okugi preaching mu manyi Maka Finley. Na preaching a message ngolaba nti alinga ali ku mulamwa. Naye okwassociate n'abasajja abali in apostasy. Kimu proving okuba nti naye is a fake pastor. Present truth pastor ali fake. Though ayinza okwogera ebirungi 99%. Naye bayinamu obutwa. Kambalage obutwa bulalo obuli ku musajja Maka Finley yawandika article kabirabe article yawandika ku lutimbe yawandika Ministry Magazine 2015 yiye daka mugiraba ndowooza Jesus is the promised gift ekirabo kya Yesu kyasuubizibwa mbuye moyo mutukuvu ne mulaba ndowooza katonda njuba owa Katoliki katugenda awaddako mulabe ekifaananyi ekyo ekiddako kipuluvinga ebigambo ebyo. Maka Finley yawandika awaddaka mulabe ekifaananyi ekyo ekiddako katushabe mu Catholic Church mu Eklezia ekifaananyi ekyo katugende kiikyo mulaba ndowooza enfaanana Maka Finley ekifaananyi kyateeka Ministry Magazine ate ku article ye n'ekiri ekiri mu Catholic Church mulaba ndowooza ebifaanagana. That is sun god, sun worship. That is sun worship. Baganda bangabala program, this is sun worship. Si ebyo kanyera balaga ebintu ebirala ennyo ebiraga nti katonda njuba are respected in the SDA organization which is led by General Conference. And its leader is now Teddy Wilson and his associates, the executive committee of General Conference, controlling entire denomination all over the world, and they speak on behalf of that entire denomination. Agenda maso naga katugende maso tulabe katonda njuba agenda koma kwokya bali abasinza ku Sunday bokka naye naga ndi bakuma sabbiiti mulaba ndowooza abantu awo. Eyo logo jimulabe muli ku mutwe yakozesa bagiyita Hope Lives, ministry bagiyita Hope Lives obulamu obw'essuubi. Mulaba ndowooza simba eyo gye yakozesa lali 666 bagikozesa nnyo basatanist ne logo z'amakampuni nnyingi ez'enjawulo. Mulimu ekirala mulimu omusalaba katonda njuba tamuza naye open book mulaba ndowooza ne katikisimu y'abanoonyi efaanana bwe tusasodde kuteekako ekifaananyi ekyo naye exactly katikisimu y'abasooka n'amasakalamentu kuleka ekifaananyi bwe kiti eky'omusalaba ekitabo ekibikkuse then n'omusalaba gwe bateeka naye kufuula omweno yaga saying that is righteousness of Christ. Terms atabangako righteous. That is terms gwe bafuula holy. Tulaba ne 666 mulogo ye naye ogiraba nga preaching a message baba babuzaabuziza ng'olowooza nti they are preaching the truth. Mulaba ndowooza Chrome browser that 6 exactly Lucius nawe iyo 666 gye bakozesa then mulaba ye bamu 666 that is sun god katonda njuba. So baganda bangala program eno tetuli wano kubabulya bigambo kubanga tulina obukyayiri eri bibiina byammwe tulina obukyayiri eri abakulembeze bammwe ne twalabula okuva muleme kudda ku bigambo biri byembalazeeko ng'abantu bejjusa ku ssaawa esebe mwali writings titemwatubuulira abatwabulanga mwabagaananga mwabayitanga ba extremists abasukkiriza ba evil men abasajja ababi abasula ekkanisa ya Katonda yet they are warning you to depart from iniquity, from apostasy. Abantu basigaza kimu, this is God's church. Nga Abayudaaya basigala ku Yerusalemu, this is God's own city. It cannot be destroyed. Kye basigala boogera, yet God's anger had already been kindled. Katugende maaso baganda nga program eno. Yoyo musajja Maka Finley bwe tugenda maaso Luka mukaga gye mulabye gye yakola ku gundi ye yeyo joyinza okulaba awo
eyakubikulirwa essula 13:18 nendaba nti omuwendo gw'ensolo gwayogerako omuwendo gwe muwendo gw'omuntu omuwendo gw'ensolo 666 yeyo sibo gye mumaze okulaba makafiri egyakozesa kulombuloza mubazo giraba ne logo SDA those wavelines are 666 with the pagan cross and the open book the bomb document gye bawandiika gye bateekako nga babagamba nti that is the Bible, it is in green color nekiro bakikola nga kiri mu green color. So that is the man of sin Bible gweyogerako 666 naye tugenda maaso addako n'agamba tugende maaso nabagambye awo lwaki mbagamba entakera lwaki nkibaddamu nti purpose is against God. Mujjukira ebigambo bino omusajja Ivan Sebagala pastor WSDA yagamba cannot deal with small matters as purposes, small matters, minor matters, small issues tudiringana chivi stand nyini but mujjukire Bible yegamba the man of sin shall be revealed first before the coming of Christ, the son of perdition. Olokuna chavudagamba lwakusatu olokuna chavudagamba who opposes awakanya and exalteth himself naye gulumiza above all that is called God okusuka ku kyone kyone ekiyitibwa Katonda, all that is worshipped oba kyekisinzibwa, so that lwekityo he as God nga yenga Katonda sitteth in the temple of God natwamu yekalu ya Katonda showing himself that he is God. Natwamu yekalu ya Katonda yefuula okulanga ye Katonda mutunire emabega w'omusajja oyo ku ntebe gy'atudde nga bw'atudde waliwo bamalayika babiri emabbali n'emabbali. Bayibuli eraga bakerubi mu ggulu ababikka ku ntebe ya Katonda babiri the two ababikka ne ku ssanduku endagaano baabeerangako mu kifo ekitukuvu mu yeekaalu babateekako ebibumbe ebyo nga biraga okubikka kw'abakerubi abo kwaba Mukama yagamba Musa akole pattern nga gy'alabye mu ggulu. So ne tulabako bakerubi abo ne Mukama Katonda entebe ye master seat yetudde ku mateeka ge 10 kyobalaba amateeka ye foundation ne government ya Katonda. Then the 10 commandments yeyo kuliko God covered gundi a surface eyitibwa master seat kwa God kitegeeza ekigambo kya Katonda God's word. Kakati bakerubi babiri nga babiseeko mu ggulu bali riyo gye bali ne ku nsi bali bataddeko just bamalayika n'ebifaananyi ebiri presenting nti bakerubi babiseeko. Ne tulabanga Papa atudde mu yeekaalu ne bakerubi babiri bamaze okuwumba bali mabbali balaga nti nabo naye abikkako he is sitting as God. Wake up friends. Abantu bali mu institutions ezo please open your eyes. Oba oli jeno oba oli muntu anyomebwa oba oli wa kikaaki please wake up before it is late. These men are going to make it to lead you to perdition. Wasoma kitabo kyangero twabanga yagera ku mukazi ono nti amakubo ge gatambula mpolampola gagenda mu kuzikirira gatugenda magombe ne tusobola kukitegera they are movable but you cannot realize it. So they are covering themselves with humbleness. Balaga obweto obukakamu meekness bajirira kakungulu, but inside them and all of their works they are against the word of God. Please wake up people before it is late. Kalugere ku timbe tulabe bigambo bineno sinza kuyimalayo naye anoonya amazima ajja kutegeera. Kalugere ku timbe tulabe bigambo biddako bwe tuyongerayo basonike ekyokubiri biri tumaze okusomawo bwe tugenda ku timbe tumaze okulaba nga Mukama ayogera ku mano omwana oyo nga omusajja oyo nga atudde mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga okuba nga ye Katonda. Tuli kubonyabonyo omusanvu 7 last plagues kawumpuli omusanvu agenda kufukibwa naye anaakusanga ku luuyi ki mukwano gwange la programu anaakusanga luuyi ki? Anaakusanga ku saidi ya bujeemu oba ku saidi y'abantu ba Katonda? Weewale okubuuliranga ebigambo by'enjiri ng'onoonya okusanyusa abantu. Buulira ekigambo eky'amazima ng'onoonya okusanyusa Katonda. Fuba okweraga ng'osiimibwa Katonda not men. Abantu bali kusiima Bibuli nga zisanze ensi bwe baagalanga Yesu bwe yagamba zisanze ensi kasiteekola kikasiteebaagala. Ne musanyuke ensi bwe bakyawanga yasooka kukyawanzi. So gana mazima ge tubabuulira ensi ejja kukyawa. Bangi baliyo beesooza oba oli awo. Bangi baliyo banyiza oba oli awo. Naye nga ge mazima mukwano gwange la programu eno. So okuzuukuka before it is late gwe mulimu gw'olina okukola. Naye kiriba too late tewali kyakola. Katugende maaso ku butimbe tulabe ebigambo bino ebisigaddeyo. Kwana akadde nako kale kanga kafundikira twanguweyangweko. Bwe tugenda ku butimbe
mulaba ndowooza omusalaba ogwo ogwadde ku gundi yoli makafiniri mugulaba katugende maaso omusalaba ogwo that is terms of the sun god gye bakozesa mulaba ndowooza ekifaananyi ky'omukyalo oyo Semiramis from Egypt tulaba ndowooza that cross terms of the sun god, that is the origin of the cross, that is sun worship. Yenjuba egenda okwokya abantu gye basinza gye basamira naye ekigibasamiza kubanga bafudde ebitonde Katonda. Abamu balimbiddwa bulimbi obambi butamanya basinza bye batamanyi. Katugende maaso awaddako Mukama kyavuddaga ebigambo bino kwesidi ebigambo bino tubiwulabe mu Yeremiya 3:3 n'agamba therefore n'olwekyo the showers have been withholden olwandagirize lukwekeddwa and there hath not been latter rain tewabaddewo nkuba ya luvannyuma and thou hadest a whore's forehead kubanga olina ekyenyi ky'omwenzi thou refusest to be ashamed n'ogaana okukwatibwa ensonyi. That cross is a pagan symbol. Nja kukiddayo emirundi n'emirundi. There is no way you can trace tolina woyinza kutracinga from the Bible and the spirit of prophecy. Mukama abantu ba Katonda nga bayembula esinga omusaala guno okozesebwa nga zi symbols. Era bwe tulaba bajoogerako baali bajoogerako naddala omwoyo w'obunabbi nga representing this is the symbol of Catholicism. Naye mujjuke testimony eyo esooka page 577 yagambye bagenda ku infiltrating ekkanisa bagitaking over. They are now doing on their work, but they are saying, telling you peace, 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 where there is no peace. Mother pagans, they use crosses, they use those wavelines, they use the crosses, the open books, exactly as the Catholicism, Katugende maaso baganda bange. Mujukire atike yendala television gye yawandiika arise and shine. Arise, shine, Jesus is coming. That is the Jesus of Matthew chapter 24. That is the Son God is still gye gwembagambako. Ensonga ya Katonda njuba nga zibaganda bange. Nyinza gyogera kwa lone sijimala nayo. Ezekiel sura y'omunana ayogera ku basajja 25. General Conference twali wa Executive Committee abasajja 25 men who are controlling the General Conference of SDA. Bakubye kalya mukama enkona basinze enjuba. They are worshipping the sun openly. Banaso okugiyisa mu kugataganya emikono n'abakafiri mu kukozesa simbo ez'obukafiri nga tulaba mu kasalaba that is sun god tamuza ku logo tulaba articles magazines eziyita mu pagan symbols ng'emizo okuziraba everywhere these symbols are shown. Nga mugisi wagamba nti the interest of spiritualism, this is spiritualism of highest order. Naye bino byali biyinza tubyokulabikira mu kanisa ebadde esudde amazima ga Katonda. But people are still banyweredde ku kintu bagamba nti no, this is God's church. It cannot become Babylon. It cannot fall. Berabidde nti Jerusalem was a representation of what the church will be. Omwoyo obunabbi wagamba if it refuses to walk in the light which God has given, that light was given to it. Then the prophet of Great Controversy, page 606, n'agamba nti ekigenda okufuula ekkanisa Babylon in amazement okusamalira, the rejection of truth sent her from heaven, that is the light which they rejected. But they are saying that this is God's church. It cannot never become Babylon. Sani God katugende maaso Katonda njuba katuyengero tuddako ku zero carbon Sunday tuze tulabigambe bino zekasu tulaba ndowooza Sun God wulinga avayo nga the rising sun, tulaba pyramid with all seeing eye and the rising sun. That is the Sun God egenda okwokya abantu gye ba embracinga Sunday worship. Okwobeyinga Sunday Mukama yagamba abantu mukole mu nnaku mukaaga olw'omusanvu muwule. Abantu bakola lunaku lwa musanvu bawumula lusooka mu wiiki. Ennaku zino zonna okuva ku Monday paka Sabbath bazikolerako. Sabbath neyo etuuka ne bagifutyanka ne bagirinnyirira. Sunday bwetuuka ne bagenda bagayita makanisa makanisa gaabwe ne basinziza eyo. Naye kyewuunyisa nabo mu bujeemu bwabwe era still tebawe ne Katonda waabwe gwe basamira mu butamanya bwabwe naye tebamuwa kitiibwa. Omuntu asabayo misa 2 emisa ey'okumakyanja agenda mu y'olweggulo andi nasigala ng'agamba nti I am obeying my God. N'olunaku lwe bagamba tulumuwadde tebalu obeying at all. Baganda bange abala programu eno Stanley ng'azingako ng'asitudde enkundi
naffe tujja kusitula omusana gwa Katonda gubuulirwe mu ngeri yonna yonna Mukama paka waligamba nti no kino kimala kyokoze kimala abalake bakoleko omulimu guno bana balala nagana mulekeraawo ekiseera kimala kimukoze kimala eddoboozi ligolokose libuuliddwa lirabudde ekimala that is enough. Katugende maaso zero carbon Sunday zekasu bwe tweyongerayo mujjukira ekifaananyi ekyo Sun God ka SDA Church ngeta musajja yitibwa BT Rice bawa papa that banner sijja kuddamu video yali video naye sijja kugiddamu olwakadde eriko ebigambo faith beyond walls okiza okusuka ebisenge walls mulimu ebisenge ebyo gebiragiro bya Katonda 10 mulimu thou shall not worship bow down to images graven images enjuba that is an image. Then by faith beyond the law of God tulabanga bawa papa enjuba abagimuwa eraga faith okukiza okusuka ebisenge era kibalandika bali mu nkiiko bali mu nkuŋŋaana ezisabira emirembe bisabira mango amadini okwegatta okubeera obulungi basabira ensi world peace naye nga tukimanyi ffenna teri mirembe munsi gigenda kubeeramu emirembe giri gimu gyokka Mukama mu nsi empya gyagenda okutonda gulejja n'ensi empya gye tulibeera mu nsi etalimu kufa na kukaaba omuntu agenda kuba mundu adde yadde okubonaabona senensi ejjudde ekibi kati bagamba bamuwa Katonda njuba eno simbo yali ebipresentinga nti sebo eno wawambadde akatukuddizeko ne kwibala byo bamuwa Katonda njuba mugira bandoza eriko emikono ebiri black and white oba bagikola mu red naye nga kiraga omusana n'ekizikiza nga litabaganye Katonda njuba wati wakola light and darkness yabigatta n'afunamu obujeemu n'atambuliza abantu be bwe tweyongerayo enjuba egenda okubokya tugenda mu luyimba olwa SDA New Hymn Book page 403 waliwo oluyimba oluwaana Katonda njuba olumusinza page 403 agamba nti let us drink wine together on our knees. Let us drink wine together on our knees. Ekitundu ekisembeyo n'agamba when I fall on my knees bwe bakumaga vivi gange with my face n'obwenyi bwange to the rising sun enjuba ng'evaayo oh Lord have mercy on me. Ai Mukama mkwatibwe ekisa. This is sun worship. How will you escape this plague of the sun? The fourth vial. Ekibonyoonyo kino ekigenda okwokya enjuba egenda okwokya abantu okubazikiriza olw'obujeemu bwabwe olw'okusinza Katonda njuba. Ebigambo bino mbibagamba baganda bange, please wake up. Abantu bagenda kuzikirira yeti ng'omusana gumaze okubatuukako. Bwengo okuba vivi gange nga ntunulidde enjuba ng'evaayo rising sun, ayi Mukama nkwatibwe ekisa. Ayinza okubeera n'ogamba nti no yali agamba kusaba kwa kumakya ngaga ne when to the rising sun nga tuna enjuba evaayo gye tumaze okulaba zekasu wali zero carbon Sunday the rising sun with the pyramid. Tulabanga pagan symbols already zijudde institutions zone za SDA katika mu bugema they use pagan symbols kwawe otisita kozesebwa ebigundiro malinda campus menye wandeke wala byonna bakozesa pagan symbols. Amasomero gonna they are now filled with paganism, and the main issue they are now having the main sun god on their logo with the cross and wave lines. Those wave lines, it is a symbol of 666. Those are ziri mukaga. Eno yetolwa lima bigawa globe. Globe is that's the all-seeing eye of Lucifer, the sun god. Tammuz. And that T. The all-seeing eye, the wave lines, the three wave lines, the cross, all those are the symbols of paganism. They all represent Tammuz and the sun god. With the open book, the BEM document, Jabasaininga wana enzikiza zonna zonna, yali mu color ya green steel, wana basaininga enzikirize ebibagatta. BEM document means baptism, Eucharist and ministry. Baptism okubatiza, Eucharistia n'obuweereza. Basaininga ku bintu eby'emirundi esatu. Buli omu nga babitambuzaamu ne basaininga ne bakkaanya. SDA kani we bagita gundi atike yafuluma nga bagamba nti nga ne gundi yawo okusembera kwe bakuta Eucharistia. Eucharist
kyekyo tumanyi Eucharistia mu Great Controversy moyo na byagamba nti buli tukola ekibitu za Kristo ku musalaba naye bano babakola omukolo gwa Eucharistia bagamba nti baba banywa omusaayi gwa Yesu gwenyini afresh. They crucify Christ afresh. Christ is crucified afresh, which means whenever they do that ceremony, they are crucifying Christ again and again and again every time. Yes, to man Christ are crucifying crucifying it is committing sin, which means that ceremony it is a pagan ceremony, which is against Christ. You need to wake up. When I fall on my knees, katugende maaso ku lutimbe nga bwe tuteekateeka kumala ebigambo bino. So bwe tuyongerayo tujjukira omusajja kabaka Constantino ng'ayingiza enjuba mu kanisa okubanga esinzibwa. Constantine continued to identify the sun with the Christian God in some way. Constantine atandika okuba nga akwasaganya Katonda njuba ne Katonda w'Abakristaayo mu ngeri ez'enjawulo. Olwo aleeta mu lukwesikwesibwe okulaba ng'asamiza abantu Katonda w'enjuba ng'amufaanagana n'Abakristaayo mu ngeri ez'enjawulo. When in 321 Constantine made the first day of the week a holy day, bisatu abiri mugumu AD, Constantine ng'ayingidde mu kanisa yali ey'abatume yali ku mazima nga bamaze ogikuba ekigobo papa bumaze ogimanya obukiseesa bugisudde n'atandika Constantine n'alangirira olunaku olusooka mu wiiki as a holiday ng'olw'okuwumula. He called it n'aluyita the venerable day of the sun, olunaku olukulu ennyo olw'enjuba ne lufuuka sunny day, Katonda njuba. But before even that, paganism, even that man Constantine, he used to worship his terms the sun god Apollo on Sunday, and it was originally a day for pagans. Paka webali agaluleta mu quest ne baluyingiza mu Kristo ngamaze osuula amazima ekani agundi. Then afterward naliko tumanezine ennaku endala simanyi munu day, Tewozi day, Saturday magita Saturday day n'ebyajja after naye nga Sunday yo yali instituted before at the beginning from Babylon as the day of the sun, kubanga Tammuz Nimrod yafa ku Sunday neko okusamira okunaku lwa Sunday nga basamira Katonda waabwe Nimrod. Ate mu 25 December yatandika okuteekawo amazaga ga Tammuz Katonda njuba n'agakwatagana ga Yesu ne bagiyita Christmas. Naye nga si bwe kyali tujja kuteekawo ndowooza contacts abantu bazirabe olw'okubanga natera okufundikiramu bayinza okwetaaga contacts ezo olw'okubuuza ebibuuzo tusajjazizaawo olw'okubanga abantu basobola okubanga bakoppa contacts zino okubanga basobola okubanga twongera okuwuliziganyako mu nnaku omukaaga naye ku Tuesday tujja kubaawo olw'ekisa kya Katonda. So Constantino nga mbadde mbagamba yaleka okukwasaganya Katonda abakafiiri nga mufaanagane Katonda w'Abakristaayo. Bw'amala omukwasaganya Katonda w'Abakristaayo n'aluyitibwa ku lunaku lwa Katonda njuba naye nga bino abiyita nga akiyita ekipya. No, it was instituted from Babylon in BC, even before Christ. That is BC. Bwe tugenda maaso agamba ati akatudde ku lutimbe tulabe ebigambo binene. Bwe tuyongerayo ku lutimbe tulaba nga the Christian church took over many pagan ideas and images. Batwala ebifaananyi enkola za bukafiri nyingi nnyo and images n'ebifaananyi from sun worship mu kusinza Katonda njuba. For example, ekyokulabirako came the celebration of Christ's birth, ne wajja okujaganya okw'amazaalibwa ga Yesu on the 25th of December, kwa 25 December, the birthday of the sun, olunaku lw'amazaalibwa ga Katonda njuba ag'enjuba. Kubasamiranga enjuba abasamize ne balufuula olw'Abakristaayo. Buli kimu kye bajjanga mu bukafiiri bakifuula ekikristaayo. Buli kimu bano batamuza ne bamufuula Yesu. Semeramizi bafuula Mariyamu. Ne bagundi bano Nimurodi bafuula ba Yosefu. Ba Zeusi. Bingi nnyo bye baleeta. Pagan holidays nazifuula Christian days. Bingi bye bakuŋŋaanya bye baapayiringa awamu ne batandika obifuula ebikristaayo. Ne babikkako obukafiiri atandika obubikako ekyambalo ky'Obukristaayo naye nga they are worshiping paganism. Katweyongereyo tulabe ebigambo bino baganda bange. Bwe tweyongerayo mulaba ndowooza nga basembera Eucharistia nga kola omukolo gwabwe ogwo bawanika akatu gaatya. That is
sun god babasinza katonda njuba. They are worshipping that image of sun god in that style. Katugende maaso mulaba ndowooza bwe tweyongerayo mu Egypt tulaba ndowooza Horus engeri gye bawanikanga that sun god. Mulaba ndowooza ekibumbe ekyo kiwanise emikono egyebiri nga omusajja wadawanisa akagaati. Kuliko wano mu kifuba kimulabawo ekituli eyo just saako wansi waliko akasalaba katuddeko saako eyo. That means life from the sun, nti enjuba eriyo muva obulamu. That is cross bwetegeeza balaba nga omusala guliko kasaako waggulu n'akasalaba wansi. It is a symbol of life from the sun by pagans. Bakafiri bakikozesa. So crosses zajja zirina symbols ez'enjawulo zebakozesa okulaba nga basamiza nga bazikozesa okusamira. Katweyongereyo baganda bangala program eno. Bwe tweyongerayo mugiraba ndowooza akabonero akeera kaako mu Egypt nga bakozesanga ne mu Babylon exactly the same symbol. Bwe tweyongerayo sun god katonda njuba tuyinza okulaba katweyongerayo paganis. Bwe tweyongerayo agamba katulagenda awaddako mulaba ndowooza half moon and the sun. Catholic Church bakozesa nnyo half moon and the sun wali eri naye bwe tudda wano wakati Catholic News Service tulaba bakozesa half moon and the star or and the sun. Tulaba Islam still the same symbol half moon and the sun. They have the same origin, the same background from pagans. All organizations which have left the platform of truth, they are following the steps of Rome and the steps of paganism from Babylon. That is sun worship. Kyova nti enjuba egenda kubookya. Lwaki? Kubanga basinza enjuba buli omu sitayiro gy'ayagadde asinzizaamu enjuba ne tubazibula amaaso, but people do not want to wake up. Bwe tuddako awaddako tulaba ndowooza mulaba ndowooza hoofed god. Bwe tuddako awo hoofed god bwati yakola mu kinazi bamukolamuko half moon era wali eri esaani enjuba mulaba ndowooza by the pagans. Abatala bulungi kifaananyi kyoyinza okujja kukontakiti awo katono nyini balaba ekifaananyi kyo kya half moon ng'ekoleddwa mu kinazi. Mugiraba ndowooza half moon and the sun god. Then we see the same half moon and the star, half moon and the sun. Katugende maaso mukwano gwangala program eno. Mulaba ndowooza organization ezo nze mbalaga Catholic Church pozi omukatuliki awo talabika bulungi simanyi naye mulaba ndowooza three wave lines still ngeze SDA eza obusiraamu naye ye logo y'obwa Advent yasooka gye mulaba waggulu eyo the three angels message gye tupulichinga gye basula wansi mu testimony esooka gye nabagambyeko page 577 gye bagamba nti bakasajja bali akatukinga bayingira omukyala batinga balaba nga bayingira batekinga over control of the organization. Bagamba nti bogedde nti ekibiina kino tulina okukisula, tulina okukijjamu obubi obugagga byabwe, obyobugagga byaffe bakamalayika abasatu. They have spoken against our holy order. Bogedde wiku order yaffe entukuvu ne bajjako message ya three angels message ne bagitwala ne bagyeddiza. Sorry, sikujediza ne bagizikiriza ne bagisaanyaawo. Kate kyabuulirwa. Even Musajja tukanagamba nti you cannot deal with small matters as purpose because the three angels message was discarded. Zomuyinza okubamba ba self-supporting ministries eziri independent eziri wakati mubo nga ziyiraga nga ziba message eno nesiyasa kimu n'abatakkiriza abajemedde Katonda. They are still compromising with them because they are giving them tithes, they are giving them chances to preach their organizations, but they cannot rebuke their evils. Lwaki? Kubanga bagala kugula sympathy yawe balime kubanenya kwogerako bibanyiiza batambulira senga mbadde nja compromising n'abantu bala program eno senga sogera ku SDA kubanga abantu be SDA badde bagamba yes that is our message ne bagisanyukira naye kubanga sola kukuba side yemu mazima kulaba nga nenya side yemu nga nendala nvundu ate nenzira mu nvundu nga bwe nenya abalala then mbanga omulalu okupreaching a message efaanako bwetyo. So we need to preach the whole message as it is, so that those who can wake up will wake up, and those who will not wake up tewali kyakola. Mujjukire yadde message eno Yesu yabulira enjiri y'amazima naye bakabona mu kiseera kye tebaakyuka baagaana okujjako Nikodemo abajja kyama ne bajja ne bajja mpolampola ne basinkana Yesu kyama nga tebagala kubalaba kubagoba mu makanisa be basobola okusimatuka okuzikirira okwo. Naye bano abalala bakabona abali mu bitiibwa byabwe, they will not heed this message. They will not give it time to follow it and to hear it and to publish it because they are against the truth. They are Catholics in that organization. So those who are following these people, wake up. The time is running out. Katugende ku lutimbe. Bwe tweyongerayo mulaba ndowooza
that is Sunny God gwe badde mbalaga one tudde ku kifaananyi kiri katono nnyo tudde ku kifaananyi katono nnyo kye badde mbalaga awaddawo katono nnyo mabega ekifaananyi ekyo awo mulaba half moon weverine ziri esatu esiri ezeekozesa tumaze okulaba half moon and the sun weverine yeze esatu muziraba ndoza kati yekiyongera okupuluvinga that is Sunny God terms the 666 kwenga papa representing that seat pozi tugenda kubanga tukoma olwakadde naye otujja tandikira omundi ogunaddako mbalaga ekkanisa ya SDA gye baaguze mu America mu kugigula ne basayininga endagaano n'abakatuliki baleme kubulya message yonna eri against Catholicism bagiguze nakola n'endagaano okutabulya message eri against Catholicism twabirabye bina byonna sorry twabirabye ne tusobola tujja biyiga omulundi ogunaddako ku Tuesday tujja beerako ne muganda wange tumanyi yafuna obuzibu era nyongere musabire yafuna accident ni mukama ajja kumusuusa katusabe Tuesday tusobola okubaako naye nga tuyiga mukama nga wali wekisa baganda bange mbebaza okubeera ku program eno mbebaza okugisabira so ndo okuwagirako nake munira katono mbebaza temuggwa mumanyi musikontinuinga abalina ekimu ekyokumi kyemusobola kikozesa okuwagira omulimu guno kubanga mugazi ate gwetaaga ensimbi abalabe baagwo bangi naye ng'ate mukama yali ku luyi lwaffe tujja kubuulira enjiri nejja kugguka olw'ekisa kya katonda nze bwenvawo sinza ensembi nga nomulaba mukama musitula kubanga sinza yasooka ofuulya message eno katonda wekisa abakuume mubeere bulungi amanyi asigadde Ezekingi Paulo ndi musumba ministry etibwa Sword of Prophecy Ministry musobola ogenda ku YouTube channel yange bambi mbegayiridde musubscribinge ku YouTube eyo musubscribinge mbegayiridde ate era musharinge videos zino eno muyitenda abantu bangi nnyo mugule flash ku Tuesday tujjayo kuba mbongera babule amazima ku nsonga za flash zino ku Tuesday zokulaba nga muwagira program eno kusende ezo tutunda flash ezo kuwagira mulimu guno naye sijja byogera kole ku sabbiiti ebya sente n'ebira byonna ku Tuesday mujja kunkwira ku nsonga za flash n'ennaku ezinaddako so zogera ku mukama bakuume sabbiiti ennungi tusekane ku Tuesday mwera